kiri nti mutabani wa mukungu kimumala eyo kagolo bino bikakkanya bukakkanya era olaba nti alwana nnyo bambi okubanga ffe. Ani alwana okubanga? Omuyimbi King Saha Tagwayo ayogeddeko ku albamu y'omukulu Munangate Bebe Cool. Esaidi eno ku interview ebadde mukolebwako wali Munangate mu makage enakawuka atengera ku saidi yemu munnange Break the Chains albamu y'omukulu Munangate Bebe Cool ekyagenda mu maaso okwogeza abamu obwama. Kakati nno ekibadde munnange wano Kasuku nga bali mu kwogera munnange awo makati mwana mulenzi nti nno King Saha nti ye talina oluyimba yadde lwa luzungu munnange yonna gye bigweredde esaidi eno ate kibadde bulala nnyo. Ngenda sooka actually kansooke nkuplayingireko kwa katambi kana ak'omwana mulenzi ono King Saha naye kakasa nti nno video ogimpeera like kw'osa n'okusubscribinga kasita obeera nga tonnaba. Ndaba kiri nti mutabani wa mukungu kimumala eyo kagolo bino bikakkanya bukakkanya era olaba nti alwana nnyo bambi okubanga ffe. Ani alwana okubanga? Cool. Kubanga tulaba n'okuba kati kubanga nayo twetaaza alubamu ogenda okuba ettu ogende Kenya ogende Tanzania ogende Rwanda. Nze wenta nyimba nsubira katakui hoyima mubende mbale nze tonzizamu ebyo byagende Kenya genda wa andi obuzibu mukwatirira akasente kati awo Rastawe yagambye awo kwata sente otike ttiimu eno bonna nga bw'obalaba bano yafunyemu akakwale kayinza nina kwale gavumenti yamuwa ekyuma ky'amayinja kati ayinza okubeeya amagoba gajjayo era teyabikolanga nga tannakola kwale tonyinza mu mboozi yalwalira musajja oyo bwatyo nno Munangate mwana mulenzi Munangate King Saha Tagwayo bwatyo ye bw'abadde agamba ku albamu y'omukulu Munangate Bebe Cool ekyagenda mu maaso Munangate okwogeza abamu obwama esaidi eno era nga bwenti bwenguyidde katambi kano munnange wali kabadde kakutta akati ku mukutu ogwa TikTok nga bwogezako okulaba ekigambo albamu wali munnange nga kikutte akati albamu y'omukulu Munangate Bebe Cool. Kakati nno babadde bali mu kudisikasinga awo ne ku music wa King Saha ko sati n'omukulu Munangate Bebe Cool. Omanyi albamu eyo nalabasa Saha ne Break the Chain mukwataganirawo. Saha is not anywhere near breaking the chain. The most English you have started is I'm on my way. Father Saha not Saha Muchi I'm on my way. Yafulumiza Lweruzuku yakayimba. Lwalimba oluzungu n'oluyimba my way lwali lwagundi bali ba DJ Slick Stewart and Roger. Because after discussing Break the Chain, tugambe kakati nange eri mazo gyogerako kati nange nina kino. Ekintu kiri kimu. Kuba Bebe ng'omusinga. Ate naye asooka kola alubamu bw'oba ng'ofumya busingo wini wa mami ani. Kyokka ne mukulu munne bwe yasuulamu n'amugamba musajja kiki ate ngamba yawizo ekyo ne kitereera. Saha omwambadde misana tolinze budde kuziba omwete bwagambye mwakayima k'oluzungu alina kamu very weero kaliko ogamba bakayita very weero ziri bbiri ezo zizo ziri bbiri ono mayibo ne very weero. I'm on my way. Please, I'm on my way. I see you calling me. Akalika Slick Stewart. Kasi Stewart, I will love you very well. Kamwe bwebulwa bufaanana. Mukasa album sagala album webeerabiza abantu Saha omumanyi bulungi mubeera mwennente gwe naawe Saha omumanyi bulungi saagala album mugyebali. Saha ayogera ku Joshua Baraka asooka nyikizewa. Joshua Baraka has the biggest song in East Africa.
Aha naye nga munnange byebyo bikyagenda mu maaso ate okwogeza abamu obwama okwetolola okutradinga ku mikutu egy'enjawulo ku bubaka obwo munnange ate ku albamu y'omukulu munnange ate Bebe Cool eya Break the Chains nga bw'ogezaako okulaba mu katambi awo ne makati ga King Saha nga bw'olabye esayidi eyo. Bwe nti bwe nkoze gwe kasita obeera ng'osubscribinze lindiira update yonna ebisigadde byonna obitulekere. Ngenda kubeera nga nkomawo ku maaso eyo n'ebirala.